obaka bwenyinza wa abavubuka tebagala kiwulira ekyo kyo tebagala kiwulira naye abavubuka bwensinga wa abavubuka obaka bwensinga okwagala wa abavubuka bave ku bakazi obaka bwensinga okuwa abavubuka konkaddamu abavubuka bave ku bakazi amani wanokwatawo bulungi kubanga Sama yaga tuwa speed. Batu gane visi yaga. Tunde kuchi. Muka monsonyi wekua nchoge debubi. Bafe kubakazi abanji. Ninawa chali bange banji. Buli afuna mwaka senta. Yaga la nava nechikazi chinochi, nochi, nochi. Tuli hata yaga la bakazi. Fena tuwa gala bakazi. Ninawa bakazi abakula chine ni nyotu sula. Yate kuhudula baga manti. Every successful man has a woman behind him. Echo tuli imbie. That woman behind him. Not women. Na experience ya bintu byonna bino. Abakazi bakola kyamanyo tusula. Chai waliyo kituusa. Abakazi kajja baluma kano. Tebagala kiwulira. Kuba mamba kuona ki? Mbamba kuona. Naye fena tulina abakazi. Naye buvuka bave ku bakazi abangi. Buli afuna mu akasente. Niagala vina bakazi batya. Akwanona. Echo chikola chamanyi nono nyo kugwa. Edo chobo chimanya. Kale, niavubuka beso nyo bakole. Bapeku bakazi. Mdwe nchimanyi bawulide. Manyibu bwe niagamba. Tuo gila newe gila newe wabibuliza mchisengi. Newe jaka wulida newe. Bakazi abanji. Siba lunji. Nadala miaka jafe. Ejo kwa soli inga. Watu ino kuno onyeze nyo. Wawo ata abatalumwa abakulu baffa abatalumwa abaabo abasinzo bono na anti abakazi abo nga ye kasinda tekamuluma akamuwa kalata abatono nede nya abakazi na yenga avubuka bakole tensingo kubiza avubuka bakole obudde bugenda nina mikwano jange eyo naye obudde bugenda ate obugenda tebukola ki tebudalo emyaka giri Bojo kwa gala kustretchinga bote. Nga wasoba mu. Kwa kati bomu nebe bagamba mbu bato. Mbogeza kukira na bunga bagamba. Sama tucha ine miaka. Ngwe biokula. Bia batata bafe. Tucha ine miaka. Sama nga bagamba nzo kula kwa ngenyo. Mbwate mkule vitali miaka jange. Nga mbakali. Time will tell. Mbubuka bakole. Miaka jiva itako. Checho chenjo sembu bagamba choka.